twandibadde bawanguzi mu byonna n'ekimu kitulemesezza okuwangula ge maki tekatolya ebetya negezangako okubeera ne spirit. Kakati njagala okuba keys nga tezigenda nnyo pasita wala musobole okuyimba ebitundu nga omwami wulira. Singa simalala nandibadde nze nawangula dda bwengomba kinga singa simalala nandibadde nze nawangula dda singa simalala nandibadde nze nawangula dda osamize nali Yesu nanonda nanjiwako amafuta naye amalala geseno singa simalala nandibadde nze nawangula dda wenangakendezaako singa simalala nandibadde nze nawangula dda singa simalala wandibadde gwe wawangula dda singa simalala wandibadde gwe wawangula dda jjukira kusamize Yesu gye yakujja akuyiwako ekisa kakati oli musumba ayogera naawe Mukama nakusembeza amafuta amangi bambi nakusembeza okugoba ebizibu ewekulumiza okugoba endwadde noyogera nti nze mmonya naye singa simalala wandibadde gwe wawangula dda egamba simalala wandibadde nga wawangula dda wulira eno paati endala kwegamba wandibadde muwanguzi naye kimu ku bireeta obuzibu gy'oli gemaki wekumiza bwetwala tegwabikoze nolabanga gwe abikuliyetinzeewo ogoba amayembe noyogerawo nze nina amaanyi temuzanyisa Yesu yabikola ebyo byolabako naye gwe amalala wandibadde gwe wawangula dda naye va malala wandibadde gwe wawangula dda yenze kwayalida mpulira abayimbi mwogera kimwe yenze komanda mazima ekyamanibwa kyaki nemwituka omusanvu munayogera kimu Mukama yanjiwako amafuta mpitibwa omunene kubanga ndi muwanguzi naye singa simalala wandibadde gwe wawangula dda okubye mu kikalo ingira kyaki leero omusumba wamu mulabako wa wansi bwogula emmotoka olwonoobogola zemugaga wamuno ate mwogerako ki abawala bakyaki osomba omwovu otwala naye bamalala wandibadde gwe wawangula dda gundi bamalala wandibadde gwe wawangula dda kuli wali mwegayizi ng'osaba nnyo Katonda nakubirayo wafuna n'ambaka bw'otuuka makago n'otuula n'osalako obogolera muli yatte njagala ki Mukama yambirayo zatedi kapeta gundi vamalala wandibadde gwe wawangula nawe vamalala wandibadde gwe wawangula dda ono yali nyanywe nibasaba basiiba nnyo mu kanisa agendeko ebweru nibegayirira Mukama
bamulinyisa ennyonyi bwe yatuuka yeeyo nakwata dola z'ensi olulimi ne lukyuka lwogera lungereza swing ate noonya ki bwe yadda mu kkanisa takyasobola saba kanisa yali ya bisoto amamono vamalala gundi vamalala waliwo no baserekwi oluyingira kyaki n'amugola natuula najjayo kiri kitabu kye babuulira njiri enazo emindo alaba balyeri ab'ebulaaya obugoye bw'engupya nomye ebisomo gy'engoye akabiri akapya kalabira mu kyaki olugambo luno yekako gundi vamalala wadde gwe wawangula dda ngamba serekwi bwatuuka mu kyaki n'asalako tabuye n'agijjayo n'atandika asumimiinga atunuulira obubiiri obafulumye atunuulira obugoye obupya nti obuliko musumira monna amubuviiri fuluma kyaki n'agamba ababuuziza biki gundi malala wandibadde nga wawangula dda nandibadde nze nawangula dda nandibadde nga nawangula dda nandibadde nga nawangula dda nawe wandibadde nga wawangula dda Yesu afenga lezagolo kati nange Katonda bw'abanga mpa ennyimba ezo